yitibwa Alex Tango kuva ku Tango Collections and Skilling Center era ng'olunaku lwa leero ngenda kuba nga mbayisa mu ngeri gy'oteekeddwa okukyusaamu sim slot ku simu yaffe ey'amapeesa. Bino wamanga bye bimu ku bye twetaaga nga tugenda okukyusa sim slot yaffe ey'amapeesa, nga kano kolaba bakayita Treasure era nga ojja kulaba kyekola. Kano kolaba bakayita Star oba Screw oba akasumulula era nga nako tugenda kukozesa mu kusumulula essimu yaffe. Tujja kwetaaga essasi oba soldering wire etukozesa mu kukanika oba mu kusaanuusa nga tukanika. Tujja kwetaaga olwala oba artificial nail, omuntu yenna osobola okukozesa kapiisi ka surgical blade okuyambako okupininga essimu oba okozesa olwala oluli artificial. Tujja kwetaaga flax oba ebizigo byaffe ebyabamakanika nga bwebityo ebifaanana. Then tujja kwetaaga benzene oba liquid gwe tukozesa mu kanika oba okulongoosa amasimu. Then tujja kwetaaga gaamu era gwe tukozesa okuguluwinga nga tukanika. Era ekirala eno Treasure lwakuba nti nayo erimu ekika ekyenjawulo. Then tujja kwetaaga akenyini ketugenda replacing ka line slot ketugenda oteekako oba akantu akagendako line yaffe ketugenda oteekako. Then tujja kwetaaga line tetugenda okukozesa yennyini mu kutestinga oba byetukoze bikola bulungi. Tujja kwetaaga essimu gye tugenda okukolako era nga kino kyekika ky'essimu kyetugenda okukolako leero. Tujja kwetaaga soldering iron, eno nga bw'ogiraba soldering iron kyetugenda okukozesa. Then tujja kwetaaga ne gun stand onaasobola ogituuza ereme kuba nga edamaginga ebyetoolodde. Then tujja kwetaaga ne blower nga bw'ogiraba wano eno. Nga tugenda okusumulula essimu yaffe, ekyolina okumakinga sure nga otandika okanika essimu olina okuba nga ogiswitchinga off. Then kyosookera ddala ojjako ekisanikira ky'emabega, ojja mu battery, awo n'otandika osumulula essimu. Oba ng'omaliriza ekyo tugenda kubikula essimu yaffe, naye oba ogibikula weegendereza mpola mpola, weegendereza kubanga oluusi ebimu byonoonebwa ng'ogibikula. Ng'omaliriza okuggyako kaba yaffe y'essimu ey'okungulu, essimu yaffe olina ogibikula mpola mpola. Ogiggye mu kyesisi yayo ey'emabega. Eno y'essimu yaffe wogituse munda. Kati tugenda okyusa line slot eno gy'olaba wano. Olina osooka okuggyako akantu kano mpola mpola kubanga kano kakutte ku screen era oba olina okuba nga oli mwegendereza okaggyako. Ku ssimu ezimu ojja kwesanga nti line slot weeri wawo screen era nga bw'olaba eno nti line slot yaffe yeeno wano ate screen era weeri wano. Kati olina okukola nga makanika omulungi osooka n'oggyako screen eno obutagyonoona, then n'olyoka okolako line slot n'ozaako screen. Era kyetugenda osooka okukola. Ky'otalina kwerabira nti screen zaffe zino ziba sensitive nnyo, so olina okuba nga weegendereza ogiggyako nnyo.
then oba omaliriza ekyo ogenda kujjako kana akantu akamapeesa oba ketuyita keypad. Ogenda kajjako kubanga okalekako omuliro guba gujja kwonoona, nako kajjako kassa ebbali. Then kati awo you are good to go. So ogenda n'okujjako ka line slot ko. Tugenda kukozesa board holder eno yaffe eri ku board meza gye tukolerako. Era ojja kuddira flux wo oba ogenda ogikolako osooka n'ossaako flux oba ebizigo ebyokkanika amasimu. Then awo ojja kussaako blower yo ebe ng'erunninga, era sound gy'owulira ya blower. Ossaako flux amala, then awo oyinza okufuna ku ssasiryo mpola mpola n'ojja n'oyisa ku bunnyo buno obwa line slot. Ekitukoza kino obunnyo buno busobole okugonda. Then awo ojja kuleeta blower yaffe tuyongereyo n'emirimu gyaffe maaso. Ekinfuuyiza wansi eno lwa nsonga njagala ebe ng'esobola okugonda nga sisaanusiza kuno waggulu, kubanga ebiseera ebisinga wetufuuyira kuno waggulu no plastic asaanuuka. Y'ensonga lwaki nsazeewo mbulowingire wansi, kubanga eno wansi wabeera safe. So nga ate waliwo n'abasobola okugirako waggulu kusinziira ku kika kya blower kuba zirimu ebika. Then oba okajjako tosikaako n'amaanyi, wabula olina okulinda olabe nga kigonze, kubanga ebiseera ebisinga bakozesa amaanyi n'ayonoona. So omaliriza ekyo ogenda kufuna essasi lyaffe, osooka oddemu oyongereko mu kifo ewavudde line slot, ojje ng'ozzaawo mpola mpola. Then omaliriza ekyo ogenda kufuna ka line slot kaffe k'ogenda okuzzaako okatuuzeewo mu kifo. Olina okuba omwegendereza ng'okola byonna bino, naye nga kyotalina kwerabira kuba omaze okapima amannyo nti katulawo bulungi, kyotalina kwerabira olina okussaako flux. Flux agenda kuyamba atya? Akuyambako kuteeka akantu kano okutereera mu position gye kalina okutuulamu bulungi. Then awo ng'okassaawo. Then oba omaze okatuuzaawo ogenda kuddira blower yaffe ne tweezer yaffe, era ogenda kukola ekintu kyekimu, ogenda ku blowinga wansi eri. Then olina kisaanuuse ogenda kuba okatambuza mu position weyagala katereere, kubanga flux oli agenda kuba akuyambako. Then ekyo nga kiwedde ogenda kukwata gaani yaffe ojje oyiseeko ku bunnyo buno obwo bwasoose okuyisaako oluli essasi, era buddemu bukwate bulungi. Ekyo kijja kuba kikuyambako kweyo ensonga. Omaliriza ekyo bulungi. Kye neerabidde okubagamba nti tujja kwetaaga ka brush kaffe ke kano. Ensonga lwaki tukeetaaga, twetaaga okulongoosa ezimu ku tools ze twetaaga olongoosa wetugenda okukola ki, wetuva okukanika. Era ojja kafuna ka brush kakwetaagisa okulw'okuba nti weetaaga okukola omulimu nga muyonjo, olongoose omulimu gwo bulungi. Then tulina okuzzaako screen yaffe testinge tulabe bye tukoze. Tujja kufuna screen yaffe tugizeeko nga tutorials zize ziragibwa oba video zize ziragibwa ngeri gye bassaako screen, era okola engeri y'emu.
kati tuzaako twetaaga okugezaako okupawalinga essimu yaffe tulabe nti etukoze tukola bulungi nga tonaba kusiba ssimu yo omakinga sure nti otestinga before nga tonaba kuddamu kusiba ssimu. So ensonga lwaki olaba nti twetaaga okusaamu layini yaffe essimu ekyali mbikkule. In case nga oba okoze ensobi oba osobola ogitereeza. Yafuna battery yaffe tugikwatireko then tugezeeko powering essimu yaffe. Essimu yaffe yase ne line teteredde bulungi. Tujja sooka tujambazeeko ekyemabega esobole okutulamu bulungi. Awo tumala tumaze okonfaminga nti etuddemu bulungi tuddemu tutestinge tulabe. Layini yaffe wano etulaga nti eri mu kusaakinga era nga ekyo kiba kitulaze nti sofa kyetukyusizza kikola era nga layini yaffe ebe ekoze bulungi. Era ereese MTN Uganda ekiraga nti layini yaffe esomye bulungi era nga kyetukoze kikoze bulungi. Awo kyoba osigaza kimu kyakusiba ssimu yo ozaako buli kimu kye waggyeko ozaamu emisumaali era nga awo mulimu guwedde. Awo essimu yaffe ewedde bulungi era ogiraba yeeno erina layini zaayo zikola bulungi. Ndowooza otegedde engeri gye bakolamu oba engeri gye bakyusaamu line slot ku ssimu yaffe ey'amapeesa. Eyo y'engeri gy'oyinza ogikolamu era mwebale nnyo, mwebalire ddala.